kino kyecho ofisiano ekijawe ne masaka buno mukisanga sikula banga ateze yagaje nyenye kola jimukoze mwimi era ngenda kuwa na kafuba Kasake nkwate muka video yako. Njagala information ene etambulire kumulamwa buli omunga chenjo gira chitegera bulungi nyo. Eno eye Masaka yabadde reference katumukuru barambaru gahale Franka Kasabuni Gashumba. Manyina bagamba changu nyo kujja omuntu mukyalo nyo mujja mu ekyalo si changu. Bosange nyumba nga amaka mubaddemu omukazi. Nengo mukazi bawo yamuleka maka eranga wakati wali musajja buli muntu waddembo okujjo ko enulo mukazi oyo okitegedde febanga lunatubatu bagamba Masaka mufu nabajirimba fu sokati kino tekyewunyisa kubanga olwede kibadde mu pipeline nga tulimu kigenda kujja just wadde tulida budde kati ekirala mu politics kituita okukyusa ekibiina okudda mu kibiina ekirala gubeera mukolo gwa amaanyi nnyo ojjayo card membership yo ey'ekibiina n'ogi handing over eri oyo n'ogyamu n'engoye ez'ekibiina kyo n'ozi handing over eri oyo gw'ogenzeemu n'akuwa engoye ezize n'ezambala ekituita crossing over naye ono drama n'abantu abatamanyikiddwa bwe muli mukola kitegeeza nti mulacking experience and exposure. Next time mama mugenda okukola ekintu kino format name tenda mwa yito okukyusa abantu n'okukola ebintu ebiri ku mutindo gw'ensi yonna next time mutegeka omukolo nga munene tu abantu baleta membership card za nupu ne bakyuka ne mbawandisa mu NRM ne mbawa t-shirt za NRM obeza muhoozi project ate oyakudda mokola statement takola statement gagamba nti fetu sige tugenda kola gane muhoozi project ate simeto gitu ne tugenda sige langa banupu ate mwambade t-shirt za chagulanye ate mugenda kola gane muhoozi project. That's what we call cow mentality. Muino kuchusa mu obwongo muino kuchusa.